Yes, our friends and family aba Nagudi aka Don Asia onakura leero Don Asia dakubanga atuuka mu eggwanga Uganda kusawa itanu oba mukaga and ani ava okutuwa information yeno with evidence era nga bulijjo ni Calvin Rich Kayanja ate best friend oba yali best friend wa Nakankaka Yvonne ex wa Dr. Sefko avireyo yayatula ebyama bye twaite twidi ku Nakankaka ate ebya hadijja Kigozi tibirungi kubanga abaana bakamuli bubino. Yes guys, tulijia tandika na maulirechi, tutandike na maulire gana gudi, then tuje ewa shilati mkwano gwana Kankaka, ati watunaveyo tuwane hadijja Kigozi echa mtu seku. Guys, musikalinga mwekumide ku YouTube channel. Yes, let's start. Yes, engeri lero jeba de weekend, siso vode kujamangu kubagamba. Kubawa update ku nsonga za feza umutorosa. Tujja kuba naye encha wano ku kisaawe sawa nya. Era baganda bange mwina banamu na wakosebwa yakuvuma n'ebiringa ebyo. So tujja kuba nayo wano. Jagala era n'okwetonda omulundi guli teyasobola kudda olw'enkyuka kyuka z'entambula z'ennyonyi. So sawa nya encha kukisaawe tujja kuba naye mukwato obudde yakuvuma yakweragirako yakukosa yakusalako omugambo tusisinkane kukisaawe encha kumacha kuba ekyenkya tujja kukirya naye wano okulekanga engalo ziganye buganye kuyita ku immigration omanyeza ali eza bulaka ngo oyingira ate ofuluma za kalandala bisobola okukyuka mu naye n'abatolosa tugenda kuba naye encha kumacha tukwata obudde okya musasulira ennyumba y'emitwalo ekkumi tulyoke tukitegere nti mumwagala mumwennyini mumacyaremedde mu mayumba g'abantu mwazungira ojja onzungirako ng'ogenda musasulira essimu musooke mukwate emitwalo kkumi mu mugambe katumusasulire ennyumba y'emitwalo abiri aya atano muyinza obutagasobola naye tujja kwabika ku ssimu nze Sefuko sigenda munenya sigenda nenya Sefuko kuba Sefuko sugwe najikwasa gwe oba okwate kuba n'ogenda ku polisi n'ogikimayo bwe bagitutte awo gw'amanyi naye zijja kwabika encha zijja kwabika mukwano gwe wagambye nti oli mugaga njagala nze nawe ndakutulaga obugaga bw'omuntu buli omukyali ndowoozo manyi bulungi zijja kwabika nsirikidde ebbanga ddene naye ate bw'oba ondaga nti essimu eyange gye muwadde ku poliisi kuba Sefuko simunenya nze simu nagiwa gwe mukita batya okwawukana ne Sefuko lwaki tewagijjaayo by the way Tasha n'akukubira n'omugamba tugenda ku polisi twesangayo gimpeereyo oba nkyenze ngende ku polisi nkukubire nkugambe ndi ku polisi ndeetera essimu yange bwe bigana z'amanyi kyenzizaako kyoyagala tukole oba ngemu y'omukazi oli nyamukazi mu bigwe Oli munyarwanda tomuyita muganda mukwano ye tayagala nonsense wa kisiru kuba alabyeko ku senta azirabye azina azikutteko okitegeera kuba kati gwe bw'oba onjasamira ngusimanyi biki seetaaga ssente zammwe nze njagala essimu eyange o
Okitegeera mukwano, nze njagala simu eyange. Sande bitono manya nti abawo Franka bwatayagala yufoni ku nsiku no. Jangu, sabula. Franka. Ogamba otya Shira? Sigamba Franka, nze Nakankaka ngenda musibya. Esimu yabadde ki? Esimu yange tagizanga. Kati mbadde njogedde ne Sefuko. Mbadde njogedde ne Sefuko ebintu biwedde nga ngenda na kuva layivu ne kansaba invite ne kaleta ne katandika okumpunyirira akamwa. Simu kika ki eyo? Kika kyayo? Samusanga. Kika ki? Ante waliwo Samusanga saa wa 24 biki whatever. Kika ki? S9. Ya sente meka? Eh? Ya sente meka? Aba obadde oyagala jigula. Ngenda jikugulira kye nkubuuziza ky'obonzira mutobuuza. Nze saagala kuliza. Wanji? Umanyo kova kulinya lya munno. Ky'oyagala oyagala simu. Oli amazzi kati gw'aba obadde ogudde era okomyewo aba saagala kusabula kuba oli kyaliwa. Olaba abadde yagudde ku TikTok kati akomyewo naye sigenda kuwa. Okwawukana ne Sefuko lwaki tewagijjaayo? By the way, Tasha yakukubira. Tasha n'akukubira n'omugamba tugenda ku polisi twesangayo gimbeereyo. Oba nkyaze ngende ku polisi nkukubire nkugambe ndi polisi ndeetera essimu yange. Bwe bigaana z'amanyi kye nzizaako. Kyoyagala. Njagala simu eyange. Sina kye njagala kirala n'ekyo. Mbasirikiridde ebbanga erimala. Kwata essimu ogireeti. Bwaba ndaga nti facts andazente essimu gye bawadde ku poliisi, nze sigenda nnenya Sefuko. Nze ngenda nnenya Ivo, ate tujja kwetwala nze nkuwulira mukwano. Hey, ndikatulako ebise, tujja kwetwala. Ate nze nja nkuwulira amazima, tujja kwetwala. Maama Hadijja Kigozi, mu bakyala oli wambala nkugeza ku matatu sipiidi gye wakozesezza ng'ogenda ku kisaawe entebe okwaniriza Donasia, naye ng'ekikututte lugambo, maama oli wambala mu bakyala bonna. Waweebwa omukisa mu bawala bonna ndowooza n'oba abasajja bo nabo ba mukisa. Maama nkugeza ku matatu, gwe Kamuli, gwe Kitiiyo, gwe Jjooka, gwe Kisaba, gwe Musanvu, gwe Nambajje, gwe Leetajje oba naki ekirala, byonna bibeera mu matatu. Maama oyo kyasigiri paasi. Teri kibinga kulabisa mukyala munno. Maama mwagenze ku kisaawe entebe mwagala kulabisa Doni Asia. Naye nga mukyala munno, naawe otambula, omuntu bw'aba yakola bubi, wish people good. Munnamawulire nze sikulaba nga bannamawulire oba wabiso, ye mubisomerawo. Naye maama gwe olugambo olwo olulala, lukugu. Maama ekitiibwa n'ettendo kikuddire, lukugu. Kuba sipiidi gye wakozesezza ne galubindi z'abasaki okugenda okwaniriza Doni Asia, waswadde nno teyazze munnange. Teyazze mukyala.